Kale, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mugoberera oli ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle. Nze Sally Nassif, mwasize mutya mugyebaleko gye mutuusaako engalo. Kakasa muli bulungi nnyo, nnyo, nnyo. Kakati ku 07091968 ojja kuba tempozi gwe aina omukisa. Actually, enamba sigimaze 07091968 52 ojja kuosola okubanga weefunira omukisa okubanga otambula ne Lifestyle Media nga nano bajja kuba bakujja ku kisaawe entebe paka gy'osula paka gy'obeera paka gy'oyagala okutuukira bwe tebafuddeeyo olagawa ogenda wa boyfriend ogenda wa bazadde ogenda wa baana bwe bajja kuba bakikolera bakutwale mu ngeri ey'ekikungu kale bakubire ku ssimu eyo nga gw'anaatera okubanga okomawo oba gw'ali mu lugendo basobola okubanga bakupiikinga obanga bakunona entebe kale mwebale nnyo abagenzi maaso n'okubanga mwettanira n'okujjumbira enteekateeka eyo ate kyemukola ky'amaanyi nnyo kale kakati ekiri mu ggwanga oba ekiriwo kyemulina okugenda maaso n'okubanga ate mpozi mutambula nakyo obanga mutambula mimanyi agamu kugatambula Pastor Sempa Martin avuddeyo n'agamba kampuni ekola obulango ne Zari babumujjeko era bakasukeri kubanga omuntu gwe bakolagana naye bwati apromotinga ebisiyaga. Ate mu mbeera yemu Amiki Wine akoze okwanjula kwa bukadde 10 bweddu. Jukira nti bano ne muganda we Edia we ya kamala okubanga ayanjula enjuga likole kabantu bebuuza bano sente boba zijjawa. Kakati ate Emmanuel Lwasa avuddeyo n'agamba nti abakyala bongedde okumwettanira mu kaseera kano akatono wabula ekyennaku nti tabaagala ye yeyagalira mukyala w'omu yekka enjo kusate mpozi abalamulaika mujja kununa kuvu. Kale ebyo nno binyagadde okubanga tutegeera. Pastor Martin Sempa avuddeyo n'alumba Zari Hassan. Jukira nti mabega kawo Zari Hassan yafulumira mu kifaananyi oba ekifaananyi kyafuluma ng'ali mu kuba nti anywegera mukyala munne oba mukazi munne. Ekifaananyi kino kyali ku birthday ye ng'akuza emyaka 41 era kyatambula ku mikutu egya social media. Abamu ne bakitaputabu waabwe wabula Zari Hassan teyavaayo kubanga akyogerako nnyo era n'okutuusa olunaku olwaleero buli omu akyayogera kiki. Kakati ekifaananyi ekyo oluvannyuma lw'okulabikirako Pastor Martin Sempa yavuddeyo n'akolokota Zari Hassan n'agamba mbutuufu neewunya ne kampuni egenda maaso n'okubanga ekolagana naawe naddala ng'ogirangira kuba kampuni eno eya Arcades Tanzania eranga diapers bw'atyo Zari Hassan zagenda okubeera nga oba zaabeerako n'ekifaananyi n'okubanga ambassador oba brand ambassador. Naye yagambye nti bano beetaaga ne bagoba Zari mu bwangu ddala ewatali yadde akataayi okusala kubanga omuntu gwe badiringa naye ate ya promotinga ebikolwa ebya lesbianism kwe kuba nti omukyala ate abeera ayagala mukyala munne kakati diapers z'opromotinga biba tebikola makulu era tebikwatagana era ono awadde amagezi kampuni eno ya Kids Tanzania n'abagamba ono mumujjeeko obulango bwammwe mumujjeeko diru zonna ze mukolagana naye yadde nga muli ba Tanzania nenze muna Uganda mbawabudde bwantyo. Pastor Sempa Martin y'omu kw'obwa pastors abatanyugirwa mu ttooke era avaayo kubanga avumirira nnyo abagenda maaso n'okubanga bakola ebikola ebikyamu newankubadde si ye mulamuzi ate era si ye Katonda naye munnaaye ye bw'atyo alaba ekibi akyogerako lwakuba nti oluusi olumu ate ayitawo niweesanga ng'olumu akozesezza olulimi olujereegerera ate mu biseera ebimu n'akozesa olulimi lw'olowooza nti si lw'omu naddala ku muntu oyo gw'aba agenda maaso n'okuba ng'ayogerako kale byebimu ku ebyo ebyagenda maaso n'okuba ng'akola oba abasinga bye bamumanyiddeko era badde azaalwa n'entalo eziwera n'abantu ab'enjawulo ez'ebigambo naye ng'akozesa nnyo emikutu gya social media naye of latest abadde akozesa ate mpozi n'emikutu egya TV naddala gino egikola olugambo naddala kuba celebrities n'abalala. Kakati omukulu ono entalo nnyingi zaalwanyi abadde n'abantu bangi nnyo bagugulana nabo abesijja kubanga ate mpozi menya omu k'omu omuli basumba banne omuli abayimbi omuli bannakatemba n'abalala kakati ye muntu oyo gwenjogerako kakati alumbaganye Zari Hassan. Zari Hassan tanaza muliro kale
Kakati, yunga mvudeyo, Mickey Wine, onono nga mutowa Bob Wine, ya vudeyo na akola okwanjula, okwawe mense, obukadde obuli mu kikumi. Kakati, ekyo si kyali badde ensonga, kubanga yadde agenda maso n'okubanga ayanjulwa. Omukyala we gwe baludde naye, Shazni Khan, onono nga bamaze emyaka egiwerako nga bali bonna n'abaana babiri. Kakati mu mukolo gw'okwanjula kyali badde tekikola makulu, naye kyabadde tekikola mawulire nnyo. Naye mu kaseera kano, abantu nga bakaaba obwavu, abantu nga bali mu lockdown tebakola, kuba Mickey Wine musajja muyimbi mukimanyi bulungi nnyo. Nti oboolyawo bamaze ebbanga nga tebakola, tebayimba, tebayingiza nsimbi. Mu kaseera kano, okoze omukolo gwa miliyoni 10, banno banoonya na zaakulya, balomba bulombi. Mu kaseera ke kamu, muganda wo Eddie Away, naye nga yakajja asabukulule gali kwolekawo nnyumba obuwumbi bw'ensimbi. Kakati abantu nga beebuuza bannaaye, abantu bano b'ensimbi bazijja wa? Emabega kawo banga sidene nnyo, Banjoman yalaga apartments zagenda maso n'okubanga azimba, kosa n'okuba n'amaka ge yagenda maso n'okubanga ayanjula, nga mbutuufu byewuunyisa engeri famire eno gye bakolamu ebintu byabwe. Abantu bali mu kwebuuza, mbutuufu abantu bano bo ssente bazijja wa? Bannayuganda abalala gye bataziraba oba gye bazinoonyeza nga teziriiyo? Eddie Away, Chairman Nyanzi, Bob Wine, Mickey Wine, Banjoman, ebintu bye bakola n'ebintu bye balaga ebiri mu sente oba bibatadde mu sente n'engeri abantu gye balabamu ng'engeri gye bayingizaamu nga mutuufu tebikwatagana. Abantu beebuuza, abantu bano sente bazijja wa? Naye bajja kugamba nti bakola, era bakola investments ez'enjawulo. So kakati ebintu ebimu yadde ng'abantu tubalaba bulabi, oluusi sookulaba omuyimbi naye nga wava ku stage ate abaako ebintu birala byakola ebyenjawulo ennyo. Omanyi stage eno ebeera ya kiro, nti omuntu aba ayimba, katugambe nti ebiseera ebisinga bakolera ebivulu, bakola ebivulu kiro era ne bakola rehearsals na biki ebiseera ebisinga babikola kiro, ayinza okuba ng'obudde obw'emisana ate abumala ng'akola investments ez'enjawulo. Saagala kulumiriza bano nti kye bakola, wabula ndowooza nti omuntu kye yalikoze. Ate era saagala kulumiriza nti si kye bakola, kubanga si bireyo gye babeera. Naye ekikulu babitulaze, babyerudde mu musana nti buli omu abitegedde. Kakati muli baddembe okutandika okunoonyereza, nga naffe we tunoonyereza ensimbi bazijja wa, bakola batya, kubanga twali badde twetaaganya amagezi nga bo ge baakozesa n'abalala basobole okubanga bageeyambisa okulaba nga tempozi batuuka ku kkula eryo. Wabula wabaawo ate engeri endala gye bazifunamu, era naye tegerekeke, kubanga abantu bajja kutuuka obwekengera n'okuba gyeteekako ebigambo ebinene. Eyo nga nvuddeyo. Emmanuel Lwasa okuva we yafuluma oba okuva akatambi we kafuluma, ye kagamba nti kali feki, akalaga omubiri gwe gwonna nga bwe yakula. Avuddeyo n'agamba nti okuva akatambi akakali feki nkiddamu, agambye okuva akatambi akakali feki so si akatambi kange. Abantu bamuyinza kikwata obubi. Okuva akatambi akali feki we kafuluma nga kalaga omubiri gwange nzenna nga bwe nakula n'obwereere bwange, nfunye abantuukirira nga bakyala kugamba nga bannettanira nga baagala okujja gye ndi, naye kyannaku nti ate nze sisobola era siina budde bwabwe era sisobola kubanga mbaagala, kubanga nze omukyala gwe nnina oba omukyala gwe nawasa Enjo Amala era ababadde bagenda maaso n'okubanga mutawaanya essimu yange, abajja mu inbox zange, abakola ki, temutawaana. Omukyala gwe nawasa Amala, seetaaga buyambi bwammwe, seetaaga masimu gammwe, kyendi kyendi kimala. Kakati abali awo nga mugamba nti simanya Lwasa yakula atya, simanya biki byayika byammwe, yabagambye beyongera kunnettanira. Nze Salina Sif akumata kumira mpeera, mwebali kubanga mugobera Uganda Lifestyle.